Omukolo ogwanjula abadde omuzibizi wa kirabu ya Express FC Disani Galiwango mu kirabu ya Vipers SC gubadde maka ga Vipers SC. Ekitende nga akoleddwa omutendesi wa kirabu Fred Kajoba. Galiwango emyaka 22 afuuse omuzannyi asoose okwanjulwa kirabu ya Vipers SC. Mu katale k'okukyusakyusa abazannyi akaguddwawo leero nga yeetegekera sizoni empya omulina empaka za kirabu empanguzi ku lukalu lwa Afirika eza CAF Champions League. I'm very happy to be and my goal is to play Champions League and to go professional outside Uganda. Wabula kirabu ya Vipers SC ebadde yakamala bw'etyo okwanjula omuzibizi Disani Galiwango ate kirabu ya Express FC n'evaayo n'etiisatiisa okutwala Vipers SC mu kkooti olw'okubuzaabuza omuzannyi waabwe. Chairman nga bayogedde bw'ogenda ku social media and other communication channels agambye we're going to follow the legal channels and of course in conjunction with the federation tugenda kusobola tugenda federation tuwabuulire ekizibu ekiriwo. Isaac Mwesi Gwanga yakulira emirimu mu kirabu ya Express FC agamye nti ekibatwaza mu kooti kwe kubanga mu November omwaka ogwedde Disani Galiwango yabasuubiza okuza endagaano ebujja singa enkadde enaaba eweddeko omwezi ogwedde era ne bamuwa obukadde 15 wamu n'okumwongeza omusaala gwe yandifunye mu ndagaano empya nga kati baagala Vipers SC ebawa obukadde 10 olw'okubafiiriza. Disani Galiwango abadde musambi waffe omulungi na yendo za abamuhandolinga bebe transfer mutawanya kubanga abandi bade bamubulide mbwa inenda gano naffe ya signing nga 28 November 2019 nga gamba akirizo ku extending a contract ye until 2022 atena signing atena kwata sente za club first phase wa concerned achali musambi waffe ne kibakoze Vipers ne banne tutago ku meeting oba mu mbuga za mateka mligo grounds oba as two clubs or gentlemen ekirwa za chemanyi ti Disani Galiwango muzanyi wa Vipers Sports Club era yasaining igwa unakuwa leo kumacha myaka ena so the rest Disani Galiwango nga yabadde mpajiri wa Gang Express FC malira mu kifo ekyomwenda mu liigi ya sizoni ewedde. Omupiira agutandikira mu ttendekero lya Licho Soka Academy ng'eno gy'ava okwesogga Simba SC mu sizoni ya 2015-2016. Mu sizoni ya 2016-2017 Galiwango yeegatta ku kirabu ya OTFC nga yamala y'akaseera katono ne yeegatta ku Express FC gy'avudde okwegatta ku Vipers SC.